Onakule gulo mkulembeze gwanga jeneyuri kaguta tibuhabula Museveni. Bweyabadde ku mukolo gw'okugula olutuula lwa parlamenti. Olw'ekitundu ekyokusatu kutusawe kololo. Jiyategereza bannayuganda nga bwe yazuuliddwamu ekirwadde kya COVID-19. Tewali amusemberera, teri ambeera ku lusegere, masiki tezimuvaako, abeera ne masiki ku mumwa buli tayimu yonna. Olwaleero twogeddeko ne bannayuganda ku mitendera egy'enjawulo ku ngeri gye bagenda okwerindamu ekirwadde kino oluvannyuma lw'okukizuula mu pulezidenti w'eggwanga alina obukuumi obusinga ku bw'abalala. Bano mu kusooka balabudde Pulezidenti Museveni nti asaanye okwegendereza abantu bawangala nabo nti akawuka kano bandibanga baakamuteze butezi kuba wali abanyiiga olw'okuteeka omukono ku tteeka erikugira ebisiyaga mu ggwanga. Ate abalala bagamba nti ebyokulwala kwa pulezidenti tebibakwatako wabula tanyika kuchokoza abantu mu muggalo. Wategendereza COVID bayinza omutega omumutega nga kuteeka lino lyayisiza abasinga obungi lye bawakanya ng'omuntu banaye muntu si nsolo olabazibwa mu bisolo. Obulwadde tebuliiko kakodyo kubanga oli bwagamba nti mulwadde aba mulwadde. Bantu basanze mu kibuga nga bakola emirimu egy'enjawulo. Abalala bategeezezza nti kisalidde mu ntamu olwa pulezidenti okulwala ate nga n'abazungu batulinako busungu ne basaba omukulembeze w'eggwanga ajjanjabirwe mu ddwaliro ly'ekiruddu oba emulago aloze ku mbeera y'obujjanjabi eriyo. Kati oba oliawo osanga tunaafuna saaviisi simusuubira pulezidenti kuba wano kugenda mujjanjabira mu Amerika era bw'onaakikola muzeeyo ojja kuba otuswazizzazi bakulembeze bano mu Uganda. Njagala nkulaba emulago nga bakututta okukebera COVID emulago. Nigeria kyekwasiza mu yakwatiddwa COVID abaabaddewo bonna nga tebaakwatirwa COVID nga ate baamaze kubakebera. Engeri yagaanye ebisiyaga n'abisayininga nti abigobi abazungu ne batuuka n'otukyawa nti tulinyanga ewaabwe. Kati ate omukulembeze ave wano mu ggwanga agende ewaabwe ate eri gyeyasayininga nti tajja kubikkiriza golowooza banaasobola omujjanjaba mu mbeera ey'obulambulukufu. Waliwo n'abasabye amakago wa pulezidenti nti abagaddukanya baserengeta ensiko banoge bombo n'omuddo omulala ng'abasawo bwe balagira bannayuganda basobole okumwoteza. Tusaga gwa pulezidenti okugenda mu nsiko ganoge bombo mululuza kaloti buli kimu yeyoteze tusobole kufiirwa butitimbe bwa ssente kugenda mu bazungu ate obwandi tukoledde ku bintu ebizibu ebiruma abantu. Bwe kuba ng'okweyoteza ffe kutuvumula ayina okweyoteza. Pulezidenti Museveni saagala kumulaba, njagala abazungu batugobere ddala mu nsi zaabwe tubeere mu Uganda ffenna ennaku etulumire wano basajja mwe bamujja okutereza Uganda. Abamu balaze obusungu eri gavumenti olw'okusoosowaza bano be bayise nti si bazira yo gavumenti ne bayita bazira so nga bazira batuufu bali eyo babonaabona. Bano mulimu abeefuula tebazira naye tebana kibakotebaakuja kubika obubbi. Ku mbeera y'ekirwadde kya COVID-19 ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu asabye bannayuganda okwongera okunyweza ebiragiro ebyabawe bw'abasawo. Okwo okwefaako ndowooza tukitwala ku mukulu wa ggwanga buli muntu yenna obulwadde bwa bulwadde buli muntu yenna asobola okulwala. Bo abantu ssekinnoomu bagamba nti ekyokuzza abantu ku muggalo tebandi kifuddeko wabula pulezidenti asooka akwate ssaabaminisita Robinah Nabbanja asasule ssente 10,000,000 zibaamuwa okugabira abantu mu biseera by'omuggalo kyokka n'atazibawa. Nabbanja eyanyaga ssente z'abantu walagira mu COVID 10,000,000 Nabbanja mukama wange gy'oyo omulowoozako ki? Okumanya bano babadde bakambwe basabye ne pulezidenti abakyalireko mu kibuga ababuuzeeko newankubadde alina ekirwadde kya COVID-19 bo tebajja kufaayo. COVID waali jangu tulabe mu public